Kakati abantu abayimba ennyimba ez'okwewalana mulina okulowooza ennyo. First of all, to not make us think nti muli kwevuma, and then at a later date we can realize nti oluyimba lwali lulina gwe lukuwona. Asajja bayimba ennyimba bano bayimba, you people mugende mulowooze nnyo, tebakuvuma leero enkya n'ofulumya oluyimba. Get some words, some rich words. Olutalo lunyuma nalwo lunyuma. Welcome to the show, ladies and gentlemen. Tuli munaku z'omwezi ziri mmeka ye bannayi? Ziri 14 z'omwezi guno gwa March mwaka 2023. Ku dakiika ennya zokka ezakati kusaba mwe ku mataka olunaku olwaleero. Njagala okubuuzaako abasiraamu nti salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. How is Ramadan so far? Hopefully so far so good. Naye nga bulijjo tutambula ne tabula nga batunda ttaka, tutambula ne Buganda Kumbucha, tutambula ne Victory School of Beauty, awamu ne Diaspora Connect. Bagenda tuvuga paka saa zigenda kubeera 3. Bingi nnyo ebiri mu show, oli wadde mbukulaako ky'osobodde, but ekisinga obukulu we are waking you up to go and work. Good morning. Kale tuli mu kusiibira ddala basebo ne bannyabo ekisibo tukitambuliza ddala okuva ku nsonda zonna ez'ensi. Tukitambuliza mu Bukatulika, bakitambuliza mu Busiraamu, kubona abakitambuliza mu bwavu. Abakitambuliza mu bwavu ate bakola ki? Ate balina ez'ekyemisana. So by default tumaliriza ffenna tuli mu kusiiba. So weeyise bulungi osobola ofuna omukisa mu nsonga eno. Abasiiba ne mulabikanga abali ku kibonerezo netta. Kati ebyo bikudde byogenda okukola oba just obuzaabuza balabi. Kubanda ba physics. Kwefuula bizi nina naye mumanyi. The teachers. Ogamba otya. Onzikiza abasomesa b'ennakaseke wabalabi abakoze ebigezo. Ebya P7. Era lwaki mujooga abatiki? Baali babaaki. Babaddemu ku pepa gye bawa abana P7 omwaka oguwedde ne bakola bati. Bagikolemukko. Wandabidde entuuyo. Naye katubaliriza ku show. Biki ekigenda mu maaso mu ggwanga lya. Akale ekiri wase olumanya twalopanga tubabuuza tubagamba nti mwasuze mutya 2020 ffe tugenda mu maaso nga tumwetegekera. Naddala ene waffe ekyaddondo ngamba mu kibiina kya NRM. Ojjukira ngenda kuz'omwezi 28 omwezi oguwedde President Yoweri Kaguta Museveni yatongoza okulongoosa n'okuzza obujja enkaala z'abawagizi ba NRM. Kakati okusinziira ku kyaliwo before ng'okusunsa tekunnabaawo, ekibiina ky'NRM kyali kyalugisalinga kyalina bamemba obukadde 16 ku register yaabo. Ne bagenda okumaliza okusunsulamu nga bagizeemu abafudde abatakyali bamemba n'abalala bonna bafaanagana kwe batyo ne basigaza bamemba obukadde 11. Era oluvannyuma lw'okutongoza okuddamu okuwandiisa bamemba okwetoloola eggwanga lyonna, ekibiina ky'NRM kyatandise olunaku olw'eggulo naddala wano mu kibuga Kampala, Wakiso n'ebitundu ebikola ki ebirinaanyeewo. Mu bitundu ebimu attendance tebadde nnungi. Naye ng'okusinziira ku bamemba abeekwasizza mobilization eyinza okuba nga teyabadde ki. Abantu tebaamanya bambi. Tebaakunga bulungi naye nga bagamba nti gye bugenda mu maaso awo bajja kubanga ate abantu zabongera okubanga ate bettanira okubanga bajja. Kale kakati process eno egenda kutambula paka ku nnaku z'omwezi 17. Weewandiisirizaawo? Nze nti sinnagenda naye era nga ngenda kubanga tuli mu kwetegeka. Kale tugenda kubeera nnaku z'omwezi 17 tugenda okubanga tukoma. Kaakati ensonga enkulu we twali wali twayogera ku nsonga z'abaana b'amasomero balina okukola ki? Okuwandiisibwa. Kaakati okusinziira ku mukyala Namayanja bagamba nti bagenda kulumba abaana bano mu masomero wala bagenda kubalinda mu holiday nga bakomyewo basobola okuba nga bagenda babeere nga nabo ba-updatinga register oba n'obwamemba baabwe. Wabula ate abaana abali mu dde basobola okuba nga bakozesa weekend okusobola okubeera nga bakola ki batya abeewandiisa. Wabula n'akisimbako amannyo n'agamba nti omuntu omwana atannaweza myaka 18 tagenda kuwandiisibwa. Waliwo akattuke abaana b'emyaka 16 ne bagenda kubanga bakola ki babawandiisa. Kale kakati President Yoweri Kaguta Museveni mu kwogera kwe
Essira lisimba nnyo kuba n'ateeka obuvuyo mu kuwandiisa abantu bano era nga mu disitulikiti y'Essemba buli omu amanyiddwa nga Ssemugenyi Simbwa era ng'ono wa National Resistance Movement yaggiddwa mu ofiisi. Yadaleeta obuvuyo. Kigambibwa nti ayaka alina akakwate n'ekibiina kya National Unity Platform. So kaakati bagamba nti ayinza okuba nga agenda kuttattana ate ebirungi NRM byeri mu kukola kimukukola. Kale kaakati gwali eyo okutegeezaako okuva kati okuva jjo paka ennaku z'omwezi 19 tugenda kubeera nga ate tuli mu kuwandiisa. Kaakati okuva ennaku z'omwezi 19 paka ennaku z'omwezi 24 abaagala okwesimbawo ku structures z'ekibiina naddala ku village levels tugenda banga tubawandiisa. Kati okuva ennaku z'omwezi 25 paka ennaku z'omwezi 26 mugenda kuba mu kuba campaign, ennaku z'omwezi 27 tugenda kuba mu kulonda era n'omuwanguzi tukole ki tubalangirire abakulembeze ba structures ku byalo tujja tubamaliriza. Bwe tunaava ennaku z'omwezi 27 tugenda mu kulonda ku bakulembeze ba parish levels. Kakati okwavaawo okwambuka ggulu communication tujja kuba nga tubeera mu maaso nga tubazikola ki tuzibawa. So ekyo ekiri mu kibiina kya NRM bagenda maaso nga tebeeteekerateekera akalulu ka 226. Okay, kale ku nsonga nno y'emu munnange abakulu abamu nga baliyo mu committee baliyo baregisteringa twakugambako wano babaka ba opposition ne leader of nga bakulembeddwa mu leader of opposition mu parliament batuula ne bawa wiiki emu ne bagiwa speaker olw'ensonga ezigenda mu maaso ze tubadde twogerangako. Bamuwa wiiki bamuwa wiiki emu okubeera nga one akolinze back parliament kubejjukira eri mu luwummula babeeko ebintu bye batereeza. One yenga leader of opposition lwaki takiika kakiiko kugundi ku commission ya parliament. Ekyokubiri emitwe bali okuboogerako ku social media biri mu parliament exhibition bwetaaga report obutuufu bwabyo n'obukyamu bwabyo bwe buliwa era nayo nga bunnambiro parliament ekomewo bali mu kukakama Amongo bali mugamba ono naalongo w'okukyalo kuno webale nnyo kakati nakkiriza as speakers maybe thinking of considering it and all that. Awo nno wennyini ng'ayagala ayite parliament ekome okubanga mulimu munneena waliwo n'ababaka bali ku ludda lwa NRM bekyakutteko nalabeko Tedro Ssekikubo kyamukutteko nalabeko Tinkasimire kyamukutteko ola nange kyankutteko gwe ngaani Munnayuganda nalaba ne Bulola Lulinga naye agamba naye muveeyo muwe report baboogerako musirise muveeyo kati munendowooza sipika naga wayi katujje tukyogereko ababaka abayitaayitaawo mpola mpola munne prime minister we yabiwulidde Mama Nabbanja era nawa mu kivulo ky'amayinja yakutumira obaba yatumira bannabbanja bonna mu nsi antekangako special kutumira munnange bwati kwe kuwandiika ebbaluwa mu bbaluwa eno nagiwandiikira yadde agiwandiika eri speaker namugamba munnange President Museveni awamu n'ekibiina kya NRM baminisita yabatuma kasitama abasirikale bati muki mu holiday mu kuwummulamu ate tebatuula waka mbuno babeerawo balye banywe bagenda mulumba ate ne president abafunye mukisa okubatumako mu mirimu egijje webale nnyo bakolera ggwanga webale nnyo tebaliiwo bali mu mirimu gya njawulo nnyo okitegeera kubeera bw'onooyita ate nga be bamu amanya gaabwe gaapiyaringa mu ebyo ebintu ani anaddamu ebibuuzo kigenda mu mayizanga abanaayita parliament ne tujja mumalizanga era ekigendero ekituufu tetukifunye era okwe kunaagamba ne baministers ab'enjawulo abamu n'ababaka ba NRM bali ku nsonga eri gy'oyogeddeko eno ebyaffe bino bye tulimu ebyokuwandiisa n'okusunsula enkalala ate bikulu weebale nnyo era n'abagamba mugumiikirizeemu paka olwokutali ennaku za mwezi nga 23 nesiwala siwala leo tuli mu 14 bajja kuba bafunye ansa neze baddamu eyo nga bazze mubawe ku budde kweyanza Mama Nabbanja olw'okutangaaza yawandiise ebbaluwa simanyi oba banagikiriza tebagikirize naye nga ye yasaba banagigana banabasikayo lwampaka I know bingi nti annyonnyodde kale yeeyo n'ensonga kati simanyi oba obubaka buno gyosennyonnya butegere naye this was addressed to the honorable speaker then I think the speaker will talk to Munaiku ne munne naye ate batakyatula ku commissioner n'amusangawa ate kati ye speaker yabijjewa nti bamuwadde salesale waagundi wa wiiki mawulire kati ne ssennyonyi abijje wano ku telefayina
kale omukulu ndowooza owulidde tetujja sobola tuli bizemuko weebale nnyo kale kakati we tweyongerayo munnange nno DPC wa Jinja Police Station ono yakakana okukuba essasi n'akuba omukulu amanyiddwa nga Julius ahimbisibwe onako olweggulo yagala bannaye omuntu okowulira ku nsiko naye okwekweka kuzibu nze nanneekweseko wansi w'ekitanda n'owulira ng'okooye mujjukira ku ssomero nga tusala prep wekweka bannaye n'owajjayo weebaka ku tulo buli kayita ebweru oba okawulira oba olowooza buli omu akulaba nanga akasi obuduku gyagenda okunsibira gye mbumanyi nduddeyo ale negasoba musibanga basiba basibi naye bamuterayo akafaliso bali bakusibyeko ng'oli musirikale sinnafuuka kati munnaye yakoyolira ku nsiko naga bannange nzuuno yenze kennyini munnange ennaku z'omwezi nga 5 omwezi gwali gwa kumeka guno ndugwe nnyini omukulu oyo yali alina gy'ava nga munaye yakomawo bwe ngaakokoda muna abakazi bamusajja akunyiza ku sando bireese lwakubiri munange nga balwawo omuggulira olwali okuggulawo epapa banaye bakyabaddamu owulira sasi nga livuga bw'atyo ng'addusa gwe yali oba yali ali mukubye ng'amuddusa muki mu ddwaliro nga bagamba ono nno mwannyinaze ababbi badde batuyingirira ku muddwaliro bamu addressing muzeeyo omusajja alina amayinja ali mu uniform ate aleese omuntu ate nyini amweretedde mu depo kati abasawo si bingi kino bibakwatako munaye nga bamuadressinga bulungi nnyo ng'akwata mulwadde ng'akola ki amuzaayo ojja otuulewo wano obikole kiwulirako omuntu obutawula ku dressinga na ku addressinga I know you're feeling the same that I feel genda maaso nyago munnange ayenze gwe nobuzaayo gwe buli ssaawa uba weekoona munnange soyandi onakuba ikolaiza akola ebintu byakwekulukuta munnange omukulu oyo ayimbisibwe nga bwe yazza omulwadde ewaka alaba omulwadde mulamu ng'alaba omukono guli Jinja ng'ate bw'atunula ku by'essembabule biramu bizibu omukonakonako omulwadde nga si yali awo atiisa kyokka ahi bw'atyo ahi ng'adda ku mulwadde ng'akola ki kali walaba omulwadde nga teyeenyinya kumbe ekiwundu bibambi kye kimumazeemu amaanyi yalowooza omulwadde musanyufu omulwadde akkiriza muno we batugambira muno abakazi silence means yes kyokka ahi munnange bw'atyo ng'adda ku mulwadde ate ng'akola ki malayo kakati nga yeggwera bw'atyo omukyala ndowooza ono bw'amaliriza okweggwerera ng'omuntu alidde nakkuta ndowooza yebakamwebasi kisajja kyatto omulwadde nga sneaking out of the house ng'agenda ku poliisi nga yereportinga nga n'obujuliza bukyaliwo obwo essasi n'essasi munaye bw'atyo omukulu ono nga yateeka kukakola tondeka ki nyuma bw'atyo naye bwe yakoyeeyo ng'akomawo nga yewayo emikono gya poliisi nga bagamba ekimanyi kimanyi abasajja bannange nammwe muli bantu bwe mbabulira bye nnali mpiseemu omulwadde atuuka okulabikira obulungi bw'atyo munaye bamuguddeko omusango gwa assault attempted murder era nga naye mbu ag'omu nkubo bagamba famire zeugeriziganye ono abadde balo si nti no stranger kipyaki kale okuleka essasi eryasooka naye eryokubiri eryokubiri ani banyeetera okutta neryati